Ennaku ziri kumi zokkaze ezibulayo Uganda okuweza emyaka 5 bukyanga yeefuga mu mwaka gwa 1992. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 29 omwezi gwa 9 omwaka 2012. Oluvannyuma lwa Busoga okufuna abakiise 34 baategekawo olukungaana mwe baalina okulondera abakiise abalala 6 okuva ku disitulikiti. Kino baayagala bakikole mu nnaku 6 zokka nga Uganda tennaba kufuna bwetwaze. Kino kyajja abaali ku ludda oluvuganya mu mbeera era okukakkana nga ababaka 18 bo olukungaana balwabulidde. Ye omwami Soweto Lyagaba okuva mu kitundu ky'Emafubira yagamba nti mu mateeka kyali tekikkirizibwa kulonda abantu abo mu nnaku 6 zokka. Ye JW Kyangwa nga yaliko omulamuzi yagamba nti okulonda kuno tekwalina buzibu wonna wonna era n'abasaba bagende mu maaso nga Uganda tennaba kufuna bwetwaze.